ya Uganda. Viva! Bufulubi SS ni somero ya senior yoka elidi mugombolo lae imanyiro mu district ya Mayuge lino lyatandikibwa batuze mu 2017 n'oluvannyuma ne bali wa government ebayambeko kusinzira kubali kulira omuli ssentebe w'olukiiko olufuzi Reverend Agre Motebe bagamba nti government tebazimbirangako kizimbe kyonna ng'ebiriwo bantu ba bulijjo bebaze beekolamu omulimu. Yesu yewuunya bala abatayira ya Simon eyayira ati oyo eyayira yayira kukolaki yakikoba mu bigambo ki ati yayira kukolaki kuwa Katonda kitibwa. Bana angamulio oindio tukole bintu emirundi mingi twesonkamu. Bana angamulio emirundi mingi twesonkamu ayo mu byetuvu okusoma Yesu akoba twebazenga okwebaza oba oli kusonka mwani mu Katonda nti nakikoze kandete ba doctors mwinde kamvire chale ba mwanguye bemulwawo wenda primary school mwana mwinde abana tenda basaire nda bana wenda ndikuba abawa mwana bali naba wansi wenda mangu wenda primary. Bino bibadde ku mukolo gw'okuwummuza abadde omukulu w'essomero lino Robin Lufafa annyuse ejja gavumenti. Omulabirizi wa Busoga yawummula Right Reverend Aaron Michael Choma yakulembeddemu okusaba okw'okwebaza ng'onaakubiriza abantu ba bulijjo okwebaza n'okusiima Katonda olw'ebyo bye batuuseeko so si kwegulumiza bonga abantu. Robin Lufafa omu ku batumbudde ebyenjigiriza mu Busoga alaze abamu ku baana bayambyeko okusoma mu masomero gazaakulira ne bafuuka ab'omugaso era nga mu bano mulimu badokita ne bayinjiniya. Bano bamutonedde ebirabo era ne bamusiima olw'okubayamba okusoma omubadde n'ente. Abamu ku beyayambako mulimu omubaka wa Jinja North David Isabiri n'omubaka wa Jinja Sito omukyala Manjeri kye bakutikka. So mama team zena ndi director ku Good Heart kubanga nyo bwa director bwa Fizi defaulters era zena nga kyenkola buli kunkyo bana muleseeko akasente okuzena gwanamba n'asoma n'amala kusika Katonda omukisa nti w'okufuka w'omugaso you don't need to go to Kampala osomere eyo tulina okuba nga tusupporting amasomero gaife agali within zena nasomera awo nakanyinyi girls ni St Paul but now I'm a member of parliament so no matter where you come from your dream matters. You only need to be determined. Olemere ku ojja kuba ngofuna ekyo kyoyenda okufuuka kyoba tova tebava buve mu bukulu bakola ki bagwa wansi bafuuka ekyo. Ku mukolo guno abantu ab'enjawulo abalina ettofaali lye bagasse ku byenjigiriza mu Busoga basiimiddwa nga bano bakwasiddwa amabaluwa n'emidaali egibambaziddwa minisita w'ebyenjigiriza mu Bwakyabazinga ow'ekitiibwa Nantale Nasabu.